ya gavumenti okwongeza ku nsimbi z'abawa basobole okwekolera ku bizibu ebiri mu abantu baabwe era olwaleero amyuka ssentebe wa NRA mu ggwanga Alhaji Moses Kigongo abaanukudde abategeezezza nti babeera baagala Wakiso ekulaakulane erina okutuukirira bamusiga nsimbi n'abantu ab'enkizo abali mu kitundu kino. Alhaji Moses Kigongo era akuutidde abakulembeze Wakiso okukomya okutabiikiriza ebyobufuzi mu nkulaakulana ye Wakiso n'asaba abakungu ba gavumenti nabo okukomya okutogera ebyenfuna. Ssentebe wa disitulikiti Wakiso Matia Lwanga Bwanika kino akisizza ku banene abasula mu Wakiso abeesula ebigwa nnaggamba ne batafa ku nkulaakulana y'ekitundu kyabwe. Kyokka ye meeya w'ekira Julius Mutebi ayitidde ku gavumenti ejja mu buli nsimbi ekuŋŋaanyizibwa ate n'etazzaawo. Okusoomoozebwa okwo kutuzudde nti kuliwo lw'abantu abatatwagaliza kubanga ebisoomoozo bye tulina si by'abantu butawa misolo, ebisoomoozo bye tulina si byakugamba nti disitulikiti terina bugagga. N'ebisoomoozo ebiriwo biri mu nkola n'amateeka ga gavumenti agatafaanagana na Wakiso gy'eri. Ate ekyo nga tukyogedde mu mitendera gyonna. Kino ekizibu kya Wakiso ekisinga obunene mu bizibu byonna kizibu kya ngabana ya ssente eziva mu Wakiso. Kati Wanika mumusuubira mutya okukola emize mugambye nti ekizibu kiri Wakiso nga ssente ezo tezikola ki? Teziriwo eziteekateeka bakansala eziteekateeka abakulembeze ab'ebyalo. Akulira okuteekerateekera disitulikiti y'e Wakiso Galabuzi Padde agamba nti mbalirira eddako egenda kweyongera okuva ku 83 okutuuka ku 9 ng'era essira ligenda kusiba kukulaakulanya omuntu wa wansi n'okukola enguudo. Naye mu byonna nga tukulembeddwa National Planning Authority tulina okulaba bye tukola bina biri mu nteekateeka ya Vision 2040 ng'ekimu ku byo nga tugenda n'omulamwa ogw'okutwalira abantu bonna awamu okusitukira awamu okubajja mu bwavu. Baba kansala ku disitulikiti y'e Wakiso embalirira eno bagikubyemu ebituli nga bagamba tefudde ku muntu wa wansi. Ebusegale bayiteyo ekisozi ne bagwaba tebagende Masaka. So singa otunuulira services ezekola enguudo okusinga otunya okusobeza kasasuli nga tubajjako 10,000. Tulabanga nammwe Ministry of Local Government mutumenya. Olukungaana luno lwetabiddwamu abantu ab'enjawulo omuli bamusiga nsimbi, RDC, bameeya, bakansala ba disitulikiti n'abakungu abalala. Nolwa Nakyejwe ne Shafiki Galiwango, BBS Telefaina, Ageesigika. Esaza